Bukedde TV program bajise Kanaayokya Ani webale no gwo mulabi wafe yonajo sinzira okubanga otulaba agenda ku Facebook ne musharinga show zafe mukola kya kabinyo abagenda ku YouTube nolabira keyo notajjayo nenga walabye nawo okola kya kabinyo program yo lalero njagala njuweleze mukwano gwe muta hawalisa wasajja onono ngali Boston ogambo tya mukwano gwange gwo kya sinzira okumanja show olwalero no mu show tuina omusawo mbu nze sibitegeera agenda kuba atubuulira yabujjawo obusawo yatandika ddi okuba omusawo era yasoma obusawo buno oba nedda Kanaayokya Ani n'olwaleero tuyina Dr.Bitone industry judde abasawo n'abawera Doctor. Which is good kirungi kiriwa kirungi okuba abasawo bangi olw'ensonga nti olaba ne makerere buli mwaka oba buli oluvannyuma lw'ebbanga bafuluma bangi abasawo Chitufu li musawo? Ndi musawo, music doctor. Siri bali abajjanja aba ebisolo, abajjanja aba abantu nze ndi music doctor. Wasomako? Exactly. N'okomawo? Nakoma Makerere first year. Lwaki wabivaamu? Obusobozi bwakomawo. Ng'obikooye music akuli bubi? Saabikoowa, amajja. Amajja we gaako. Mwekwasa nnyo muwayiriza abazadde. Amajja gaakendeera. Okitegeera? Kati lwaki toddayo? Kati soba kuddayo ate kusoma. Lwaki? Omanyi lwaki? Nti nze okusoma kwa Uganda gwantabula. Kutya? Nti kati ate byenandisomye okufuna ate byenfuna mu music. Okitegeera. Nti osobola okusoma kwa kati nze ako kokka akatono ke nasomako kuva ku wansi mu primary paka senior 6 kugenda ku university. Nti temuli sisola kugamba mu kino kyanyamba nti history gwe nasoma waba Adolf Hitler waba Napoleon mbuya nyamba tewali education system batukumire mfunyunyu batukwata kukwasi batuterekeyo kwegamba education system babanga ababa kutini babaterekeyo mulekekera kuyimba okitegeera mube si kuyimba babazungu batutegerera mwaka akawani ne batuterekeyo bagamba abantu banebusa kugamba tuteekeyo kulya budde bwaffe okitegeera mulemwe kwangwa kubuuka aha kati ogenda okubuuka nti ddala banteeka mu kawaani nga tayiri mwegenze okitegeera oli osoma kye Makerere nze naye soma information technology IT musajja computer computer repair maintenance kye kikubya laptop z'abano kubanga wabikola mungo ati bijewa iyo bijewa waba laptop y'abantu mpandikide kibuzo Fifi daQueen Dr.Bitone mubuze yasomerawo kanika computer mwatubidde laptop za fezi wera agamba wamubako laptop ngo mugambe ogenda kujikanika kakati oyo yenyine akugambye nti na ba laptop ya low power muna yatimu batu balo papu mbaba kuata ko tuchira ba nti kati ye mucha mwalimba nengo zikanika zikanika ku itawa buza seguya ebifuyo ebi mucha ekitegezo na awandise mutufu singa singo bade tokanika nali gambi akuwandise eduka wenkola tosobola kubera nga toli genuine ransonga rent ali waguru ate ne ba customers ubango ina batu tosobola kubera ate bitu nawe rekakuza nyira ku mutwe eri acha sinza abafere nababyo kwane offices ebay Atenze ni bufere. Uli mubi wa laptop. Si bufere. Ebeo nabi ogelwa. Uli mufere na uli mubi wa laptop. Ngoi wafudu na gama Bitone ya mfera mu laptop. Bwato wa yogiri. Dito sobra chimu jako. Na iwa gubasu ulo kutuwa la propate yo. Nota gikila iminga. Ati mnangi walua bantu wabatu wabu hui. Kati nganzi ne bampe chitu. Akati wa waga mana kwa la laptop. Jata polisi genda kunsa bebi ya asma ebi ya jogi lako simanya wajigula wa. Kati wa ina problem. So sigwe. Sinze ina problem. Onawandise na gamba Fifi daQueen mbuliza Dr.Bitone lwaki ainengole empanvu yabba ku babije ebyuma mu studio era yene babije bali kabwanango wabba omusajja yeyita Ibra wamubba sente kyekya kugobya simaye mu Faima egwe kitufu oli mubi ari ompande na gamwenyu mwenyu byogera sibimanyi kalegule ntobiwulira ngako mayina kaimba kenaimba kenawandi kabaka propaganda Ni propaganda yanchaya ne mukwano gwangoli rakalebule nenga wali okuulide konti wa baba bije akati goli ku propaganda wachiulira konti wa baba bije konti nze na baba bije babije yanzi bate babije semubanga ko achiwandi sachi ye yanzi ba ensi yonne chimanyi ne afterwards twe sortinga yansa sura twage na mateka na ansa sura chono chigwa oja kudamwe bibuzo byabantu fifi
ababadde ku Facebook page ya Bukedde TV namwe musobola okusoma ku bimu ku bibuuzo ebyayiseeyo mpozi n'ebyayise ku 8338 ono yagambye Fifi mbuulize omuvubuka oyo lwaki awalamba nnyo Dr. Jose Chameleone era afaaki Chameleone ate mwagaze ki soko mbuulire Bitone Chameleone mwagaze ki mununoze ku ddiru ki anti nono yakibuuziza lwaki awalamba Chameleone nawe ensonga nagamba oyo ekyasoka yakopelera Chameleone ekyokubiina kuba obuyimba bonna ng'alumba Chameleone mbonaafuna oyo omusajja gwe yali ayita manager Yibra owa Fayima n'atandika okubanga mukola music wa ntalo kulumba Chameleone ebifuuka kati ulira Bitone kino njogera buli omawulira Bitone talina bwezebu ku Chameleone kati kyoyagala ogamba sente zebamuweza ez'ebivulu zikola newange ffe twagala kumanya gwe kola ki Chameleone muyinako obuzibu simuyinako obuzibu lwaki oyimbira mudoboozi lya Chameleone ani yagamba kade sawa zino Chameleone yayogera anti nze nzimbuza ibuza abantu babuza Bitone yayogera mwe muri confused kamba buli babuza za Fifi omusajja oyo tachimanyi nti abulidde mu Chameleone ndasobola kuyimbanga iye anti kati ulira abo babuza lwa butamanya kati kankubuze ekintu kino akati bawabule babule bawabula mbawabula mumubuza lwa butamanya lwansonga emitwe jamwe jetaga okubera briefed ne mama yako chiche mwogerako ba briefing then kati ugama mu Bitone ayimbanga Chameleone gubira choyogero bato chimanyirwa nsonge echi esokera ddala yade sawa zinalimu ani ali mukogera sabao kwatirwe kisa odemo kunjagala ngawe wakuranga kiro mukwano kudemu eche juna chikumya nakula eneme enakula bango mubi kuluno kwegairira sitizunyiwa luna kwakukabenye natabu kubongo amagezi negagwamu sabao kwatirwe kisa odemo kunjagala ngawe wakuranga kiro mukwano kudemu eche juna chikumya nakula eneme nakula bango mubi choka kwegairira if not Bitone wakulu okopanyo kuva musomero ora okupanga nokusoma okupanga nokupanga neri nyali yabandi Fifi ate oyogera ku chekopa waliwo byetukolanga ye rutini okitegeera kati ndobozi ya Chameleone rutini ulira anti gogame nakulanga kopa naye kati go anti tugeza ko kunonya chogeza ko kunyonyola bawandi Fifi ngubuza wasoma ko primary tasi jukiro bana gisoma eh kati abajisoma umuntu yene yasoma primary waliyo yibaita SST tedi muntu atasoma ku SST ani abakopiani kati wakopiani ujitegeera chenkugama nti ebintu ebimutu bisangawo katibozi walisangawo amarobozi katonda yagakola naga tuyira mu Uganda choyagala choyimba ekitegeza tone weyaje anagamba ze nonzo ino Chameleone ni mwali tedi aina buvunanyizwa kudobozi lyo Bitone oba yagala kuita wagonda kabere bobi wine kabere bebe kulu kaberani kabere Bitone Chameleone is not complaining but the fans are complaining barwadde abawagiza aba complaining abalwadde Bitone weyika constant in fact of recent we be same feel the accident embara na postinze ngan clarifying about that nze sine bika no muntu yachikoze mba ku police ku filing up case kuye ani yachikoze anyoyo ba online bloggers baina team yabantu babagula walio farao abakozesa abo batabani ba farao bewakole bibyo na nagamba wafude goloza bibogedde byoka naye ngokoze bustanti bunja tengo bwalaisi Chameleone andi ubi atadeka abantu banonye kubanga nayimbe oluimba simanyange sati ulira fifi ulira nze sikola stunt okola stunt Bitone ani azikolera mpozi Bitone chabo tugamba ofuna abantu no babo busente bakolera stunt okipingira online ulira ne kino omayimu nayo wale bintu katonda byakola mulabe wanze okugamba Bitone kamugalire wano natamanya nti akutasa ugala wano nempiteri ate jensanga fifi stantizo ani azikola okitegeera kati abalabe bange biba planning ate binyongera yo bongeze okitegeera mwe muva ne mwogera Bitone ayimanga Chameleone kyovola ne sente nyimbira nyingi stantizo zo zokola zimaze ne zikufukira kubanga ntunu yo kuntu bobala isi botekawo nkwade chokola kwagamba Chameleone anonya ogambe ba manager bebanku bilanga baita Chameleone Chameleone ngo muntu uliriza Bitone I want you to listen yagala ulirize ebuza abantu babuza uliriza nokamba Chameleone ngo muntu tanumba ngako naye ate Chameleone kwagamba chitufu chiruwa goli musajja wabo kuyo chitufu olimba lwange luli kili ya lukugamba asaba tugende munyimba njalo bakubira abawo kugamba ndi mpulira yago mukubo nti wali yanonya nemba buza anyo yanonya
ngole yoronoonya abantu banaga kwakwatirwe kisanga bambi bati abantu bo ngawo bamaindi mitwe jawe mitabufu sibamanyi mitabufu baje ne bagamba eh akunonya gundi nimbagamba kati obaya nonya mugambe simu inako to wetandikira filimu gamba sikola stunt Bitone abanwani sabe bantunda bani abakulanyisa bakulanyisa bona abarunwani sabe Bitone beba mutunze bani abarunwani sabe okitegera kati nange nabavako bani abarunwani Bitone jebali bani jebali banji bani baya manyangara okitegera abanwani sabanji bibinja binji ebibinja binji okitegera naye ate Bitone ye dai hadi nzikore okitegera Hali kubukede TV tuliku programu Kanaayokya Ani tukenda kwa tukena mchitundo cheku ine sofa Bitone abantu abali yeyo musala owe mbuzo tubimubuza ngawe mwabibuziza era nkugamba nawe inacho yagala okubuza wandika Kanaayokya Ani leka wakabanga otekeme ekibuzo kyo 8338 owereze obagenda ku Facebook page ya Bukedde otutere ekibuzo tukenda kwanga tukoma wagamba nti abamulwanyisa bangi nze waliwo yampandikide ekibuzo nangamba Fifi daQueen Bitone yali omu kuba kiface tugambe twakiface bane bamunonya yabali amolukwe mbuya bango busimu Tufa kubukide tukomeo, abengane chachitudila.